omwagalwa Mukama yeebale kukuuma, erinnya lye kuligulumizibwe era liweebwe ekitiibwa. Katusabe olw'ekyandikibwa kyaffe eky'olunaku olwaleero. Mukama yogera naffe okuyita mu kigambo kyo, Omwoyo Omutukuvu atulungamye era atuyigirize ng'ekisa kyo bwe kiri ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amin. Ekyandikibwa kyaffe kiri mu kitabo kya Bikolwa by'Abatume, essuula 4, olunyiriri lw'12. Agamba bwe wati: So tewali mu mulala bulokozi, kubanga tewali na linnya ddala wansi w'eggulu eryaweebwa abantu eritugwanira okutulokola. Bayibuli etulaga engeri gye twabulira mu kibi kyaffe, era tufugibwa empeera y'ekibi okufa, nga bwe tusoma mu Baluumi essuula 6:23. Baluumi essuula 6:23 agamba nti, kubanga bonna baayonoona ne batatuuka kitiibwa kya Katonda. Ffenna twayonoona, bwe kityo ffenna twali baakufa. Naye Yesu ne yeewaayo n'afa mu kifo kyaffe. Era Yesu yekka yayinza okutulokola okuva mu kusingibwa omusango ogw'ekibi. Mu Yokaana essuula 6:8 agamba bw'ati: Kubanga Kitange ky'ayagala kye kino, buli muntu yenna alaba Omwana n'amukkiriza abe n'obulamu obutaggwaawo. Nange ndimuzuukiza ku lunaku olw'enkomerero. Waawo, mwagala, obulokozi bwaffe buli mu Yesu, era ly'erinnya eryatuweebwa eritugwanira okutulokola lyokka. Ekyo ekibadde ekyandikibwa kyaffe eky'olunaku olwaleero. Nkwagaliza olunaku olulungi.